Some of us are so intellectual. We are educated. Nze nasoma PCM na vema ke college senior 5. Nengende college sesu wakubana gana kusala mviri. Sava yu wakubana lead dance. Ngabi wabe mtege dab. Yes, it is the final channel. Zanello alongside SPV Graphics. Wali wona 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 system. Madam, I tell you. Yes, them call me Henry Val, fresh at the freshest Twitter out of California. It is the final channel. Zanello alongside SPV Graphics. Onako rajo na koze story ngangeza kukula ganti. Bebe kuru simu sanyufu. Neba buloga ba NRM. Abama robo debo nanga balumba gana Bobi Wine. Abamu ba wakanyi. Di bebe kuru tanabiko lako. So, due to the comments. Nisaze wonte kewoka video ka bebe kuru kano. Saa gade kate kayo na ikatika haku. Mukarabi. PCM is physics, chemistry, mathematics. Nature bibuzo byangera mwemwe nzija kusaidia yebintu bya mwaba demulegesa legesa. Ngenda kulumba side biri. Side yaka kasaja simaike kamabirizi akakaletezo zi fake news ezo. Tu abantu basoboloku Bobi Wine asoboloku trendinga. Ngate mumanyi che mukola. Senior 6 najitulira Kololo SS mu 1998. And if Bobi Wine is younger than me, ngabe mubadde mwogera bulijjo, then tasobola kubanti yatula 98. Nange mu mwaka gwe gumu. Namuleka kitante. Ngandi Kololo Makere College School mu senior 5. Ngali kitante. Below my friends even. Ngali mu senior 3. So kati ataja atya natula nange senior 6 same year. Ako kabadde kazanyo kamwe mwakafunyemu na trendinga sisobola kumulumba fuli na yenja kulinda empapula za na submitting anga ayesimba okubukulembeze. That is wanaba anagenda ku ballot paper. Kubanga omuzanyo gwenda byoguliwo guli nti mwe abawagira Bobi bamabirizi mwe mumunonyeza excuse eya public sympathy. Public government yalemeseza Bobi okwesimba okubwa president. Asobolo genda jiri emyaka etaana de asome nga bano bagabambi bamulemesa kale katumulinda asome tujjamuwa luli akakazanyo twakategedde kubanga mukimanyi nti no omulundi guno mu 7 ekintu yakikuba akikute bulungi. Everyone is satisfied with the man. Ate ekyokubiri temuina sente zigenda kwetolola mu scientific. Ekyokusatu temuina Mugisa mtu ya bagamba ngokola structures. Temuina structure. So kati ya bintu mubira bobu debu ise. Muno onyama uwe bagambi lanti government yeya panze, era, ne bagamba teyasoma, ne bagamu disqualify. Aka kazanyo nakalabye the nonsense. Why didn't you wait until when he presents his papers? Nola babi papula chibi atadeko. That's why I was silly kid day. Na ye chirunji beba tono, beba siru. Sorry, batu ganyo kufuma, nsaba chisonyo. So mabidi, bera mwegendele zeno NRM, tujisupporti nze, na ye tuagala okusupporti nga. Tumaye, yes, wenzo kwa tujisupporti nga. Na ye mwleke tuzunza, kuzunza buongobu haba antu. Abata ina buongobu wera kulaba mission ingezo. Bemba mwagalo kuchallenge nga bipapula by'omuntu bagenda mu electoral commission oba bagenda mu UNEBU. Bobi Wine yasoma senior 4 bwaba yajitula yafuna certificate ya senior 4 je yakozesa okugenda okufuna okusoma diploma Makerere kuba kyali kikirizibwa by then. Nti omuntu osobola okukozesa senior 4 certificate nogenda nosoma diploma Makerere. Lwaki mubuzabuza abantu munonya obubozi. Era namu abawagizi ba NRM, ba bloggers aba NRM, mulekerawo okumala gabuukira buli kintu ekivaayo. Focus on issues. Nemufuula ebintu ebitali mu magezi mbozi. Oli ne mbeera nga mumuwa buwi platform. Mumule kafireyo mwe mwogere ku nguudo, mwogere ku malwaliro. Kati tutandika okulwanyisa amalwaliro. Amalwaliro gali bubi, tudde ku malwaliro.
Lwachi tuogera kubali ngatebaina chemagenda tukosa. Njagala kweba za wafubukaba Uganda mwena. The youth. I am so proud and you're the reason lwachi nasaze unko mewo. Because the youth. Mukulonda mwala zenti no vietubade tuogera kubuli jo. Nti ebintu byobukule mbeze. Bisa na abantu abali educated. Bisa na muengaging. By youth you have engaged. Mwa engaging zevulunji nyo. Mwa ingi dobu kule mbeza abasomye. Echo kubiri. Mwe vale kwe wandisa. Ate mwe vale kulonda. It is unbelievable. Ntino Uganda. Omuntu abada so kubere ebulaya. Nakirizi saba antu abali ebulaya. Ntino Uganda yonate ya gala Museveni. Wate ya gala NRM. Na ye kusawe na bavubuka chinana 79% bakula ze ntino. They have been listening to the message we have been selling to them for the last 10 years. Eno NRM, but it is a mother party. Oluvanyuma lwa Muzei Museveni neba ne. Fetu ino kujawo. Abavubuka. Tetugenda creating a party zimpia. Why create new parties when original parties ezina structures ezina bulichimu in place nga weziri? All they need is educated people and sincere people abogera amazima abataba abatakolachi. So we have to save the NRM party. I'm very happy ntino never voters register. Very unbelievable and amazing. About 13 million people nga balonzi be NRM bali mu voters register ya NRM eri up to date nga ate electoral commission eina balonzi abatasuka milioni 18 kati oyinzo kwebuza bebe kulu lwachi yali asirise lwachi abadde asirise kastanna malo kumanya nti abavubuka ne bana Uganda bateredde ntende ku Muzei Museveni batele dentende kwe NRM. Ntine Museveni ni waba avao. They are willing to take on the party positively. Kastana lengerecho. Nengamba katisicheta aga kulekana. Just katinina kugenda sato. Nibaganda bangabasiga deri. Bensobo doko gerezganya na bonjo gerezganya na bubaje. Ebirozo biyabwe bisogolo kuhuli rizibwa bulungi. Because te wache alinsonge kayana. Sincerely speaking. Voters register in abantu milioni 13 ngate general election gundi electoral commission inawa loans milioni 18 ongambo oti ya ntino bajja kunsinga kati lwachi malobudde mukulere ngana. So abantu abogerera NRM mulekerawo kuba propaganda mulekerawo kulere ngana. Reason and focus on issues. Mulekerawo kwa galaba mpane. Katonda tuwada wa NRM ntikatibulichi mchitambula. Engudo bazikola. Ebi ntubibade bitambula bulungi. Zidamu ama sanyalaze. Ani sinawuli layo muntu wageza kukunyonyola na kugamba na Uganda. What's mekaze tuineza ama sanyalaze. Echilete de factories nyingi okulete we Uganda. Ntino mumiake etano kufakati. Mwana adamu wajia kupa real itaka haba nyo milimu. Engo yezali zisere wakati yezaba kazi. Nzebu changa mbera osiraba wanga kupa. I have never seen adverts. Like the adverts I have seen during the lockdown period. Ezengo ye. Abana bawala dera. Simanyika no fashion ichi. Singate yali COVID. Singate bade period yenu. Temwari bade creative like that. Let us focus on those things. Bobby Wayne mumuleke. Bobby Wayne techai. Musaje watu ya guau. Mumuleke. Leave him alone. He's also doing what. He's practicing the same democracy that was brought by Museveni. Aba na Uganda bebalo nda multi-party system. Mbu wabata ya gala NRM mumuleke. Katitu watu nsobolo baga mumuleke wa nsonga. Katitu lishua.
Bobby Wine is the good example of the democracy that Uganda will have. Bamuleke yofa. It's okay. Baba sikira besije yesuwani ajiririddeko okumala emyaka emeka. It's okay ne Bobby agenda ajirireko. Nenga tetuja muwansi. Tetuja muwansi lwansonga. Tagwanide. Sindi lwakubata ina right yeyo. No, tagwanide. Nenga ina right yeyo simba mbintu. Because ye democracy yomugwe batekawo. So why focus on a loser? Why don't you focus on a winner? Eh, yoyo mukuru bebe kuru. Ayogedde ku nsonga ez'enjawulo, ayogedde ku baminisita, ayogedde ku biki, ndowooza kati muwulidde. Sinanyo kya bagamba, abawakanye mukkiriza. Gwe njagala kufuna opinioni yo ku story eno ya bebe kuru, ng'akakasa ku byeyo ayogera, wadde n'abadde amawulire ne abamu beefudde abagezi, nti bambuuze okabiggyewa, omwagala likes, ndowooza kati okakasiza ssebo, osobola okuddamu n'olabaawo. Notegera gwe kyenyinza okubanga nze saakunyonyodde bulungi. Yes, it is the final channel, Zanello alongside SPV Graphics. Waliwo na system, madam, ya tell you. Yes, them call me Henry Val, fresh at the freshest Twitter outer California on Mobile area. Wetu sinzirira. Twagala bagamba nti temuva ku the final channel. Yerete ebinyuma, maulida aganyuma, you know, news updates about our celebrities mu Uganda and all over the world. Balwanye, bewasiza, bakoze batya nyimba mpya, byonna celebrity jazz ye 99 omusama ku the final channel. Chali wange Zanello, big ups on yourself man. Chokola chamanyi nyera, bobanga. Olio ngatuna subscribing ku the final channel ku YouTube, gendo kone ku subscription button, oteko neka notification button na kalinga akade kwa kone kompola mpola. Yes! Them call me Henry Val, fresh at the fresh, straight out of California, wanu watu sinzi lila. Netulaba, tewa kolo timbe, netulaba the final channel. Yes, Zanello alongside SPV Graphics. Peace, we out. It is the final channel, I'm out.